Mu mayumba mulimu abayingira mu ddiiro. Mu mayumba mulimu abayingira mu kisenge. Mu mayumba mulimu abayingira wadde ennyonta ekuli bubi n'otuula bamala okuwa ki ekyokunywa naye nga firiigi ogirabaawo. Waliwo ayingira n'akusanga nga mwoli otudde n'aggulawo firiigi neyeroboza bweroboza era teri amuboggolera kubanga oyo mwana. Bassebo ne bannyabo naddala mmwe abaalokoka, tusaana okwongera okumanya ffe baani. Kinumanya enjiri bw'egamba nti mwezuule, ababayigiriza okwezuula ne babayigiriza mannya ga mizimu. Wezuule, omanye osobola okuba nga Lukwata yakutte. Wezuule, omanye osobola okuba nga Kiwanuka yawanula ebintu byo. Wezuule, omanye kisoboka okuba nga Kawuula ya gasiya mwereere. Okwezuula teweezuulira wa sitaani ng'ate oli mu nnyumba ya Katonda. Kibanga baba nagamba ng'oli Munnayuganda nti genda onone endagamuntu, naye nolaba nga tolina bisaanyizo by'e Kenya. Weetaaga bisaanyizo by'e Kenya okufuna endagamuntu mu Uganda. Kati waliwo ekikyatubulamu okumanya nti we belong, tuli ba mu nnyumba, bye tukaabira mu nnyumba mwebiri, naye wakyaliwo okutya, waliwo entiisa. Batusekerera, ffe batusekerera nnyo nga bagamba mulokole, kyokka ne mukalulu kitannafuna ne bajerega mulokole. Kwangi mulokole, kyokka ne musiraamu tannafuna ne bajerega mulokole. Mulokole naye ne mwangirikani tannafuna ne bajeregaani mulokole. Mulokole kyokka nga n'akujerega talina. Omuntu akuvumira ku mizigo nga naye mupangisa. Iba naye kati mwe musabanga biki? Ne mutuleekaanira bw'ojja yasasula ewuwo n'ewawe. Mpangisa muno n'akujerega. Kubanga bakimanyi tulina Katonda asobola okukola, lwaki tannatukolera? Mukubire engalo ez'amaanyi Mukama. Bakimanyi tulina Katonda asobola okukola. Ffe tuli baana. Yokaana 1:12, ffe tuli baana. Bonna abaamusembeza, Yokaana 1:12 bw'agamba yabawa obuyinza okufuuka abaana ba Katonda be bakkiriza erinnya lye. Erinnya lye gw'olibuusabuusaamu, tewalikkiririza ddala. Tokimanyi nti oli mwana. Omwana bw'atuuka ewaka badde mmwe mwatudde dda, atuukira mu firiigi, asobola okukebera ewantu wano olaba nga ye ekyokulya kifunye dda. Taata bw'atuuka oba maama n'amusanga ng'atudde alya, amwaniza bwaniza, hey, welcome back, you are back. Ne bw'aba afunye era amubuuza, have you gotten something? Kisoboka okuba nga alina ky'atafunye. Yes, mommy, I found this, but I also needed this. It's there. N'amulagirira we kiri. Njagala osabe nga toliimu kutya, oli mwana. Oli mwana, saba ng'olina obuvumu. Ne bw'oba oweereddwa, saba Katonda akwongere.